Zoroba birthday yange kambeko benziriza. Yeah, Grace, chintu cha charity ya chikwata mu mnamanyi. Oba mukama ya muolekera atia. Ya loko kwa mutima gonna mutukufu. Atia. Eneme muikwe mukulukuta. Grace weba lekula bilida bana bana Uganda. Na kuleme zamu. Chintu echo ya ringaleme zamu enyo ya Dizani Brown. Wakati ya dawa. She's quiet, so quiet. Badia then Grace, badjote ya ina antobo. Then Grace, na ya cheme zamu enyo chokula bilida abantu. Abana, weba le Grace. Na ya gambi abantu, abavaya bemitime mbia, abamuloga, abatamuagaliza. Mwena abasabida, abusabizimu kama katonda, abablessing. Waliwe ya muloga. Waliwe ya loga gracing achayi imba mfukula. Mamu, ya mologa bichi. Jelomu ibamu logo yo guwala vane. Mamu jaku nopu ne mamu siri wazali. Ngata ina unajade gracing. Ngata ina wazana vya kuimba. You couldn't hold a conversation with her. Really? Ne agenda ne mamu janjo ne mamu jake dogo kamba. Mbabuli ya doga idia jamu kuwali hava mu industry mwenyini. Ela Grace achiwebwa ko obujulizi ntino nga testimony mu church na agamba industry ya Uganda bayimbi balogo katomba la ko komo yonna kulwalero lwa manyi ze nakuza zo mweza abiri tuina event je tuita be a blessing so tugabe mmere tuyamba abantu. We've been doing it throughout the year na ye katirera te tuteka muka extra abachala ne tubawa emmere yokuba mazako Christmas era tugabe enkoke namu tugaba omuchere tugaba kaunga sukari sabuni buto ne nomunyo omuntu kale Christmas tajja kusiba njala na abana be chonze chimpesanyo tosobola na chikiriza kati guno mwako wezeze namba nga ya abantu bameka abantu benyambi omwaka gona abazo kati chiri bwe chiti wano gundi ya fail humanitarian work tujikola bwe chiti it's a daily thing buli lwa kusatu na buli sunday tuberawo wano tubera tukola chi tulisa abachala abana abandi genze nafuna obuzibu bone yetunda obo mvubuka natandika kubaka yondo ajja wano nafuna ekyo kulya abantu abasinga ebintu ebisinga stressing abana kya kulya akole ekintu kyonna nga maze naku satu okufuna ekyokulya. So kati wano tuinawo soup kitchen tuyamba abakyala like sometime back emabega kawo bakola ki waliwo ennyumba ze baayiwa tuyamba abakyala okufuna ewokusula ne tubafunira ku mayumba matonotono mu busente obutonotono ne tupushinze nnyo abakyala mweno area omutima omulungi wazalibwa na Grace. Omutima omulungi ndoza mukama ye yagumpa kuba nyumirwa kyenkola era ndi musanyufu nyera nkyagala nnyo neera ekitiibwa n'ettendo byani bya mukama kuba sinze mugaga akola ki asinga okitegeera naye ngezaako nga bwe nkola ki nga bwe nsobola okuyamba naye nga wano tetugaba bugabi mmere tubuulira enjiri nti omuvubuka abadde ku street ng'akuba omuntu okumujjako essimu omubuulira enjiri n'omugambo manyi Katonda asobola okuyamba kati n'akyukira ddala okuva munda y'ensonga ya ministry eno neera tukyebaliza mukama bagiyita Feed the Streets Foundation ne God's Grace Ministry enjiri etambula etya enjiri namu gwe tolaba ekyo singa okwebaliza mukama Katonda nga tukulozinga omwaka mwebaza kuba mpadde amagezi n'okutegeera mwebaza kuba mpadde obulamu mwebaza kubanga ina jantwala I feel it in my bones mpulira bulungi nkimanyi nti mukama agenda kola ebintu binene neera atandika butandisi eri obulamu bwaffe atuwadde ekifo ekirala waggulu awo atenga kyaffe ku bwaffe ekyo nkyebaliza mukama ekitiibwa kimuddire so ojja kubanga kati next year oba oza okundaba ojja kutusanga ng'ate mukama akoze atya ng'akikoze mu linnya lya Yesu. Grace Nakimera yasalawo okukwata Bible. Yeah. Ensonga bw'etyo etambula etya? Nawulira bangi abangamba ne bagamba omanyi kati Grace olokose oyonoonese. Ne bagamba waya zirabika ezimu zikoze eki? Ne mbasekerera. Lwaki kubanga ndi bulungi. Neera omuntu afaanana nga nze abeera atya? Abeera bulungi. Omuntu alina obusobozi okuyamba abantu abasukka olukumi. Mu wiki aba bulungi nkyebaliza mukama nti first and foremost yampa obulamu ebisigadde bijakola ki bijagoberera Bible namu nerambulira omukyala ali eyo yonna abaana abali eyo bonna
bave ku drugs bave ku kwetu nda bave mu mbere tetagisa katonda wali era yagala bayamba kitije kya kuletera kuba nti no salo deli katonda nafuna buzibu nalwala bwe nalwala nga asobola okunyamba yekka katonda sente nga tesobola kunyamba sente nalinzi lina amayumba nga ngaina mataka nga ngaina naye nga gona ngenda galekawo washegera nera muganda wange yoyo najoli ngoloza anze nakola muchagu osaga osaga byona nabiri nanze nera mbirina washegera nine taka nina mayumba naye byote bikuyamba alwe bizi uyo genda okufuna nga katonda ya kisobola kati nafuna ekizibu bwe kityo washegera it was what they call a spiritual attack nga sicha sente siba doctor bakabi Nentambula, nengezako, mungeri yange mumanyi gango okwetereza mberewo, nebigana. Ne mukama paka bwe yanyamba nansumula nantusa wano wali ndoza ine ensonga lwaki yampisa mwecho nera nze mwebaza na buli muntu yene yankola obubi oba yandogo bayankola kibambi webale kubanga singa tewandoga ayi bambi sandi piki nze bada ulira kadde mwako ulira Yesu bwanyuma oh, oh, singa tebankola ki singa tebandoga oba singa tebankola kibi echo chebankola Sandy tegede. Actually, I'm releasing a new song soon. Nero genda kuba. Nja kuito, ya kalo kujola baby genda masu. Nja kuita mganda wangi. No time, a very beautiful song. So, ensobi jwa lioko zeno we jusa? As I said, jusa. Ngabu wendi buwendi. Ngabu wendi buwendi. Se jusa sitia. Sitina chientia. No kufa sikutia kati. Ntia katonda.